nga ya minister. Nga ya minister w'ebyobufuzi. Yes. Ayina okulabirira obufuzi. Oyo kati bamukwatako. Era ateekako n'ebbendera. Ng'emmotoka bwe zibeerako ki? Bendera, emmotoka ya minister ebeerako bendera. Kati nga n'eri eriko tukwatako ki? Ngera mu luguudo we batakola ki? We batamuyimiriza nga eriko bendera. Kati n'oli nga era tebagikwatako. Kati government neerabira ne promoting nnyo factories. Factories ne zijja nnyingi. Z'Abachina. B'Abachina, Bayindi, Bana Uganda. Okuexploiting ennyanja. Naye nga tewaliiwo kikoleddwa mu kulaba engeri gye tukumamu ki ebyenja bino. So twafokasinga nnyo ku exploitation. Era ekyova owulira nti twatukeseera. Bayire factories ezimu ne zitandika nga zo zaagala byennyanja bya inchi ez'abiri. Na marini waliyo jinja nga container na container ziingira wina wenyanja yo kati ne be exploiting enyanja for a very long time paka government wewe ya chusa ngata inchi ezezo nedda era ezezi mweza alizimi do kwezo inchi ezi nizigwa nizikolapsinga kakati yono yona butuvayo obuvubi tuze tugamba government chechi tumosobola okuteeka sente wolaba no government within 6 months njazi jayo zina zino kuna because ebinyanja tobikujanjaba tobikuwa mmiri ennyanja teriwali unaku legenda kuchega menti ebinyanja bijjudde nnyo kakati ennyanja tekyabimala so bobera nga otadde mu investment ate investment eta kubera nene investment esoka investinga ku border obutimba bubanga buyingira nga yuara ejjako omusolo nga ate bumenya amateeka aho wembadenda go nyambye no tu bumenya amateeka kati yu ara isawe ne nevera interested mu musoro naye nga kyojja ko musoro kimenya ki amateeka ne kijje Kampala ne kibera wonone na bugabo era mu bwana abale abavu bakimanyi tya wonone na bugabo obanja abatunda obutimba obutimba bumenya amateeka manyu mubaka nsonyi wanja kuyingira ingira kati umuntu wakulaba alawanda umbaka gwande baddo yamba lwaki olinda basajja bo babakwate n'obutimba obukyamu ku nnyanja ngeno bwayingidde mu butongole ne URA n'ebujja ku omusolo bulungi ne bagenda ne maduuka bawala isisi bulungi n'omuguzi najja n'akagula we butundirwa gavumenti bwejja n'etekwata ona butunda yadde owa URA yabujje ku omusolo oba omusubuzi yabujje bweru ne bonyabonya muvubi asembayo mwekati muyingidde odi okuyamba abavubi ku nsonga eyo ekisooka kukyogerako n'abakikola bakimanye tetumanyi bye bakola ate ne gavumenti emanye nti obuzibu si bano bokka abavubi obubi naye bwebeera nvunza wabeerawo ekibondo genda ekibondo kiyinza okuba PM mu gavumenti mu URA n'olwekyo ekyokusatu mu tteeka lye twayisa ekibonerezo ekisinga mu ekikakale omanyi bano abantu bali balese etteeka ng'ekibonerezo ekisinga ate bakiwa avuba ate oli aleeta aleeta nga kumpi ye kabonerezo katono nnyo aleeta kakati ffe twakikyusa gamba nti ekibonerezo ekisinga kya myaka 7 kakigende eri oyo akola ki aleeta obutimba ne fayini eyo ya miliyoni ebi bibiri not less oba byombi at least ajagena mu court of course ne mu court ayinza okugulirira because alina ki alina capacity naye wena mugaye nti wa fine milioni 2 zijamukola ki kijamu yingira muko akati nga tulowooza nti eyemu ku nkola ey'okulemesa of course mulimu batalukira wano mulimu n'abajja okubiyisa ku boda mu mbeera y'amageno kuba nayo bikyakola ki supermarch akyayingira muki ggwanga ne bamuyiga so n'ebyo bijja kubeerawo naye nga fugwafugwe tusooka okugamba nti cost tugenda kukwatisa amateeka.